Kale, Ugandan Lifestyle, amanya nze waswa Emmanuel, Rosie Constructions ku 07-888-84-795. Kuzimba kuwa plan za majumba, nebilala, ebikusa ku building. Banonye ho mwogere, ate mulabe ekiddako awo kyemusa okubanga mukwasaganya nabo. Kale, omwami gwe mulaba kawo, bamuyita Omulangira Tebandeke. Yoyo musajja atudde ne Maama Fina. Gentegeddeko kagamba mbu ndi nnoti yebba wa Maama Fina omupya. Era nnengeddeko ne kwabitekisi ng'apostinga ku Facebook ye mbu ajogeddwa. Era nga yeebuuza musajja ki oyo atudde ne Maama Fina era amunoonyaako ki. Yes. Zajanga Bitex, I believe, walos are just katembao. And you don't qualify to be Mama Fina's husband. You don't. Omukuru oyo sebo agambi wokubanga ye husband. Omupia owa Maama Fina. E love life ya Maama Fina, nteri nyo kiria. Ngojeko tata Fina nsigu yali emanyi. Yaddamu okumanyikibwawo yali omugenzi. Omugenzi Chigundu RIP abazeeko bonnaawo bayita buyisi bati nti ate ono simanya kati ebbaawe abeere bugeza olwo omusajja we yajja n'akibeeramu Maama Fina n'atugamba nti ye mukwano gwe waliwo omulala simanya mwali Sweden n'embaga ejja very soon kati ate tulabawo Omulangira Tebandeke ye husband agambibwa okuba nga aliwo omupya. Love life ya Maama Fina, era bikano teri kiria kimala. Ne bwankubadde byonna abirina. Alina sente, alina obuyinza, buli kimu Maama Fina akirina talina kyatalina. Naye kirabika ebintu bya husband we bino. Sirabika bimusumbuwa. Omanyibaga omuganga teyeganga, ssebo yogolaba, omusawo omuganda mulamba. Era ebintu abikwasaganya, ayamba abatalina, yino akolera banne embaga naye. Eyiye ebintu bye biri awo. Kati oyi husband omupya gwe batugambye nti husband Maama Fina lwo kati ali mu kifo yaddukanye ebintu mu mpola mpola omungawo bitegeera so n'olwekyo Maama Fina tumwagaliza omukwano omuntu tujja mumwagaliza bufumbo kuba kati waali takyaliko bya bufumbo nti ate obufumbo yeebeerera wuwe sente alina maka alina just yeetaaga muntu amwagaliza obulamu obulungi n'abeera nga amuwa support omwoyo n'omubiri okuba bibanja n'abeerawo enaku we musukkako maika te Maama Fina enaku gye balina si ya sente baba na naku ya stress abeerawo nga bwayomba ziba ne akayimba kemyoni ebina nakakuwa njagala ennyuma ya myoni lukaaga bibizibu byabeeramu oba okitegeera hey sente azina so oyo mbuyi husband omupya Omulangira Tebandeke tujja kunga tubifulobinga mpolampola tulabe nga bwetwongera okumanya ku Maama Fina reply ki gy'anaawa ku ekyo gy'anaatubuulira ddala ye husband boyfriend oba byalwali jjukira ennaku ezimabega bakamala omukolera surprise birthday yatugamba nti for the first time baita bagimukolera nko naye yagimukolera ali Fina ne Rosette ndowooza ne banne bwe babeera teyamanya naye kati olwaleero nga byakaggwa nti ate ono ye husband omupya oba okitegeera so love life ya Maama Fina eri bwetyo bwetyo owulirawo ono n'owulirawo n'enkya waliwo abitekisi yabeera siriasa nnyo ng'olowooza agenda mwewangulira nkya atuka na mulemelera kale bye bya Maama Fina tunatandikira bintu bigoberera.